So newunyiza nnyo okulaba nga muzeeyi alaja ne bambi ku live agamba bano bangoba bampumuza naye mukumpumuza nali mumativu naye ati betwayogera kati babitadde ku media balinga abalaga nti nze ndiki mubi nti nze ndi mubi ebiseera ebisinga so simanyi muzeeyi oyo kye yakola baana abo okutuuka okumuwumuza wakati mu kumuwumuza ate n'okwagala okumulaga nti mukyamu nnyo osobola okubeera awantu naye nga tolina feva kati omusajja yali yafuna feva ndowooza bali babadde bamukwateko ekisolo emyaka gye kubanga talina kubeera awo alina kubeera mu kyalo ng'akuumye ennyumba y'ekijja okitegeera emyaka gyegyo oba alina kubeera waka ng'abazzukulu kubanga alina mutabani we omukulu namulaba ng'akoze bamuyita ronde transporter yavuga drone we nasemba okumanya ng'avuga drone eyaba amawulire kati omwami wote okubeera nga muli mu struggle yemu ne mutabani wo oba olisikinze ebintu bingi okitegeera nti omwana omuwaddeyo mu struggle wano mu struggle zaffe ze tubeeramu zino kizibu nnyo olw'okuwaayo omwana we yennyini n'agibeeramu n'owaayo omwana ne babeera ba pulezidenti batono nnyo okujjako olw'okulaba amala kulaba nga awedde ku mpagala ddala n'okubeera ng'apushinga omwana mu ngeri ey'okumusikira nze bwe nakirabe ne ngamba okay akubwe atya akubwa afulumya abantu be batumulina okubafulumya ekitebe abantu abeefula nti bo bali loyo nnyo bagenda kubalemesa owagira ekyokumukuba byonna mbiwagira naye ekyokumukuba nkiwagira abantu abali loyo nnyo bagenda kubalemesa okugaggawala era kyovulaba n'abantu abazze okwesimbawo nga bagala okuyitira mu legasi ya Seggirinya tebajja kuyitamu tebajja kuyitamu ayagala okufuna akalulu ng'ayita mu nkola ya Seggirinya tojja kufuna mukwano gwange infact nze njagala abantu bakube na bikondi nti Seggirinya adduukirira abantu misinde misinde naawe odduukirire eriya kiri kyali kintu kiri kyali kike omuntu waafa agenda n'ebibi nawe tandika ekikyo kati FDC okuwa Sadati Mukiibi Khalifa Aganaga card yakoze bubi nnyo Khalifa yennyini tagenda kweronda kubanga tamanyi we balonda ayinza okutikinga tiki n'eyitamu wanabaafubye ne yeeronda ajja kutikinga card eyitemu paka mu Nalukoola obusoboogero ova buli wano okukwata kaadi ne bagiwa Nalukoola yadde yali capable okukola buli kimu kasaba nagiwa Nalukoola abantu bagenda nyiigaawo banyize dda Nalukoola bamuwadde dda kaadi mulakuba divorce mwagala bintu twogole ku bintu olwokubanga nti oba muli ba NUP naye nze nkugamba Nalukoola bamuwadde dda kaadi ate yaguze engule meka sente sijja kuzongera yagiguze engule kuba Nalukoola talina feva mu bantu kati ye Nalukoola wano mu NUP kaadi bagimuwadde naye Kawempe North taliiyo Kawempe North wali abantu aba waliyo Magala ne Luwemba Kawempe si ya diplomacy nti atutwaliyo Nalukoola yasoma nnyo abadde awoza emisango that is rubbish Kawempe waba fuutu soja fuutu bigere amala omwezi mulamba nga ali ku chapati na bijanjalo biri soup bagala service delivery kino abantu kyekibalemu okukola wo omwana ono abadde atambula ne Seggirinya ate si wawumalu gwe basibako fuutu soja Nalukoola twali tumulabiddewo kowuwa mu bintu bya sitwa gwe you don't know omanyi sanyu abantu ne bawulira nga Museveni akyali mu buyinza gwe sijja kuzikiza abantu bagala Museveni abeeko kubanga bamufunirako gomanyi abantu abagaggawalidde ku Museveni bamuzimbyemu amayumba ye bamuzimbyemu amayumba kakati ku stream live wetusinzidde olunaku olwaleero emakindye amaka manene manene mapya ge twayingidde kino sikirabanga eno kampani ekulya ku speed ya waggulu nanyiniyo ayina osooka otutegeeza ayinamu kye bayita invisible hand because we are the younger boys we have looked for money tuli myaka gyegimu sente but Tony what are you Mbazira Tony where do you get money I'm scared kati wanola wetutudde just kapati just naye tugenda balambuza tubalage wetutudde obwaguga kwe tutudde naye nga gwe kyomanya nti tusinzidde wano ku Stream Life Avenue bakola audio production imaging abagala obulango bwa radio ba imaging bwa radio bwamanyi bya radio nga oli ku kinara muna katonze muna chiabasa radio imaging audio commercial production obulango okukolera obulango radio programming ina radio yo naye gwoteekayo butest omanyi ngeja programming radio ekyo no kizibu kyamaanyi by the way radios ezisinga ojjeko ez'amaanyi zetumanyi zilakinga programming buli presenter ajja ku mpewo oluyimba ajja ne flash ye ng'afumita mbakuba feeling
nga bwawulira tika yabadde makindye nga ayita nawe ati waliyo olukuba nga lukuba ajjana no ku flash nga asonseka kati programming eyamba etya kati programming music abera mu stream like omusangawo era ajjabuzi si byakuleeta ka flash kongo oyingira si kuleeta ka flash kono ofumitamu ekyo kive ekigobya n'okugobya nti Amos Rovin zimbadde nyingira nampa ka flash nampa diteekemu radio ez'amaanyi ezitambula obulungi music ajja yekka kyowala radio zibaako ne music scheduler abateekayo music era ayinza n'omuteekera yeewaka namuteekerayo radio ng'eri Masaka system ye ng'agiraba ye n'agiteekayo bulungi nnyo music nga wagenda okutambula kati wano ku stream live anti kye bakola bwe bafuna system yo yonna nga ne bw'obeera eka Buyanda ne bw'obeera wa ne weera Ejjinja basigala wano programmingira radio yo bana ekyo kirungi nnyo so byonna bikolebwa wano music publishing and distributing office mbeeramu Matiti yali kulya music Matiti kasajja kadda ebyaddala Mati yali musomesa mu primary somero ki naawe Mati wakakati Mati twali musomesa uwa Masaka yawumula omanyi okutuuka kuwumula kati alya ku nsako bagita batya ali ku pensioni Mati oli wadda kituufu onosonyi okuwolereza toli wajjo so oye Matiti omuntu yasomesa n'awumula abasomesa nga temuwumula balemezaamu kati oyo yawumula yalaba future so Mati olwanye bambi ate so visuals kati tubadde ku audio ne consultants byonna mu ebiri okumanya njate kalimba wange oluyimba bawuteeka batya ku mikutu ejo copyright byonna biri omwo bitula biri omwo n'okwebuuza kati tugenda ku TV commercials obulango bw'oku TV buno bwolaba nti sula flexible yafiridde Ejjinja mu mazzi nedde ekyokufa nedda akayiye mu nkola endala tonja samira sula flexible yawasizza yavudemu akataagu ekyo nakyo kikyamu bwe bulango obwo bwa visual music videos enyimba okukolera music abayimbi mwatuta mugenda okukola oluyimba n'omusanga yekukutiriza ati n'akasimu bwakwata walirako ekosita afulumiza oluyimba leero nno mukazi w'eddola yamukyawa muli kabulaza weemwe ebyoya tebitta kati yanje muliyo yaga muliise omubiri gwo guliise omwana oyo Lucky Costa buli wendaga musangawo events filming nti n'ekivulu byonna kukwatira ka village byonna n'emikolo byonna bigwa omwo kati ne film muzikwata mati script development n'okulya 3D ne 2D animation obulango buno obwa cartoon bwe butyo naye nga buli mu 3D ne animation byonna nga bigwa omwo kakati tuli ku stream live graphics events posters production anti bono basukkawo 120 kubanga 100% niyaga 120%. Kati kitegeeza basuka mu percentage. Kati gwabagwa ino yagenda ngo tugamba nti business yange kuba 100%. Bano ate basuka. By the way, production house je tulina kati mu Uganda. Ate ndoza yesoose. Ezaaliwo zaali tezimalayo bulungi. Olaba mbazira kye yakola abantu mu nkuuka. Yasula abantu eddalo. Abantu ne bamenye emiti 2 hours uninterrupted tewali kumenya naye kambuuze abantu bano emiti bajja najo nga bayingira baache bakola olubiri atajukira olubiri emisalize ne waliyo muwogo n'endagala bajjanga ne muwogo nga mukudde yina nga wansi agirako ku muti so kifiiriza nekaso abantu banyenya nasoka kiraba ku yali makutano bali bataddeyo ekivvulu suna bene era tali ku makutano yali makutano yali gundi abiri mubiri omwezi guno ogwa Feb makutano kana tete yali makutano yali Summit View Summit View chengera abana bajja ne ebikajje ebito ebikajje babijje waba ati kati nno nga abana bajja banyenya abana waliwo akola business nga mulyango oyagala mutiiki oyagala mawogane oyagala musambya oyagala gwaka oyagala kasooli ng'osasula yangu nga bwe tujja ku bivvulu katugeze ng'e Masaka eyo ne bayitako wano n'otuula ng'oli ow'akatebe atudde ku mulyango oyingira osasula n'akatebe 15 oba 15 osasula muti kati osasula muti oyingira n'osasula ekyebiri kyo n'okuwako n'ettabi ekigenda bbeere ewasuna bbeene makutano nga 22 senansana
Tino okunyumirwa. Ojawulira cheka bana baboda. Kale, sura flexible eyo nga tuvuddeyo. Tulina ebyokwogerako nakulwalero bingi. Mbadde nkunoonyeza wiki namba sikulaba. Obaddewa. Mbaddeyo mpola. Ng'okola ki? Webizigo akubye. Batu basomboyi. Menenge ejo omutuzeemu nga muwala wa masaji. Kamukwata. Tomukwata. Anjala kikujjawo kiri nti si wa masaji. Nenda tomukwata kale mulese. So anyway, wiki ebadde mpanvu. Twabaddemu n'ebintu bingi. Wiki eri egenza okuggwa nga tulinamu amawulire naddala ku kitebe. Okay. Eri ku NUP. N'amawulire omusajja omukulu. Mpanga. Wanji gwamanyi nga Map Media yawumiziddwa ku mirimu gye. Kimanyi badde ogoberera ensonga. Mbadde nzigoberera n'okuyomba mbadde nkugoberera. N'okuyomba okugoberera kati ogenda abantu ogenda batemera mukko. Bwe tuvaayo eyo Khalifa Ganaga yegase Sadati Mukiibi. Ne bamuwa card yagidde mu kooti eya red. Ne bagimuggisaamu. Ogwo musipi gwadambadde gwe bayita. Omusipi gwe gwamuliddemu olukwe. Tujjatuukawo. Tuvaayo eyo. Olutalo lwa Zubeida ne Fulfiga lwaggwa lutya? Simanyi ate ani tujja kulwogerako. Tujjatuukawo. Ensonga ziri ssatu. Epasi yagaye nti buli yateeka content we ku YouTube. Copyright strike. Abasinga batandise okuzijjayo. Waliwo gwe ndabye nga badde n'emitwalo 6. Oba ino bijja kwate wateekamu ssente mmeka gwe? Yateekamu. Va ku content w'abantu tebakuyise. Lwaki ogenda? Kyobola Lagadi yabagambirawo nti temujja. Ate era temwajja kubanga ate era yabalinze yabagamba nti ajja bakuba strike abalinze busooke mukole mukasente ate ajja bakuba strike bwe wane video 3 bufuna strike 3 anti sikyano ng'ogisiibudde kyano ebeegenze era nze mbalabula kuno kulabula kati abayimbi bazze okuseka copyright bagiwanye ekiti waliwo nabulidde nti tekyali kugenda kuyimba live band UPRS byatandise bwe bayimbiramu ennyimba z'abalala anti tutegese waliwo bbaala nti nebeera ne live band buli wakusatu mwe ne mujja ne muyimba ennyimba z'abayimbi ne muzikolamu ki ne mukolamu ssente okitegeera ebyo nabyo byavuddewo kusanga ng'omayiminga ng'oyimba oluyimba lw'omuntu Uganda Performing Rights Society UPRS so amateeka gatambula njijjukira nnyo nga ekyalimu mukwano gwaffe oli James Wasula ebiseera bye Disendi radio yali atidde Disendi n'abuuka waggulu katamupa akacupa k'amazzi naga dizi motherfucker kale tutandikire ku mpanga Map Media NUP yamuwomozza abamanyi struggle engeri gye badde etambulamu naddala balondoola trailu y'akalulu ka 221 mwalabamu omusajja oyo oba mwalabanganya page ze bayita Map Media naye ng'ebiseera ebisinga yayogeranga ali ku live nga tebamulaba face era newana badde akyali bamusibako mpanga bamusibako awo bekalangala nzijjukidde okitegedde n'avaayo twadde tuli awo tugenda okuwulira mbu ate waliwo ebyatabuse kati sooka otuwulira embeera nga bwe yabadde kakati nno nange siina nnyo kyemmanyi kisukkako ekyo ky'omanyi naye omusajja nange namulabe nga alaajana bamuvuvubye okuvuba kwe kusanga mu nnyumba bweti oli n'asibawo nakuba ebikonde mu nkwakwa nagamba toyogera ogeza n'oyogera kati ate n'afulumamu n'ayagala museke mwenna naye nga munda badde akuba kati muzeeyi mpanga bamuvuvubye nnyo naye protocol wise ndowooza yabadde akigumidde ngamba suspension like ziweebwa abantu ng'emirimu wegitambula kuba kati ku kitebe eyo balina endowooza engeri gye batambuzamu ebintu byabwe nabo ng'abamawulire because kati ekibiina ng'ekyo ekya National Unity Platform kirina okubeera n'abantu abo ebibiina bingi ebitaafuna mukisa kubeera n'abantu abo batagala mukadde kano so ndowooza NUP yakibaza mangu neka kati erina okubeera ne media team kubanga batambula ku ŋŋendeeza empanvu olina okubeera n'abaana babeera ku kamera ensonga kiti baagula emmotoka ndowooza zaalinga 7 myezi nga 8 emabega tezali naye amawulire ebaddeko eya drone zino ez'abalala zaali z'abagundi ba representatives zino zaali zinuwa so emmotoka ezo abaana babadde nga bangi abajja batambulira ku principal waabwe Robert Sentamu Kyagulanyi abamawulire abo mbadde mmanyiyo abaana nga waliwo oyo Map Media Sama Uganda
walio keke Ricardo wa Ghetto TV si Yeloni Ricardo Kalema Jona ya badakulira abamawulire ebisere bisinga yayita press conferences nga ayita abamawulire press conference. So abana babaddengayo bambi ate nga babadde ebbanga ddene. You know manyi otwagenda mu kaluka 2020 bantu bangi nnyo abajja okwekukutiriza ku NUP mu ngeri y'okunoonya content mu ngeri y'okulaga support yaabwe bati abasigala batono abasinga kasaba afunamu akantu ke bayagala content kasaba amufuna abasinga ne bakola ki bagenda kati wali wasigalawo abaana baba loyalist abo okitegera nga era bannaffe era nga betukola ki betumanyi so newunyiza nnyo okulaba nga muzeeyi alaja ne bambi ku live agamba bano bangoba bampumuza naye mukumpumuza nali mumativu naye ati betwayogera kati babitadde ku media balinga abalaga nti nze ndiki mubi nti nze ndi mubi ebiseera ebisinga so simanyi muzeeyi oyo kye yakola baana abo okutuuka okumuwumuza wakati mu kumuwumuza ate n'okwagala okumulaga nti mukyamu nnyo naye nze engeri y'omwana oyo gye mbadde mulaba sina mwana musajja kitaffe oyo ngeri gy'abadde akolamu ebintu abadde passionate nnyo kugamba nga ayagala nnyo n'okusinga omuntu omulala yenna sira natuukako time ne ŋŋamba ono omwami ng'ate obwagazi bw'alina eri Robert Sendamu Kyagulanyi Bobi Wine nga bw'amaanyi nnyo in fact okumanya ng'omwana oyo omusajja oyo yabadde yalina okwagala kungi nnyo eri abantu ndi batubadde okumusondera kamera ya milioni 18.5 n'emmotoka nga bamusonderako n'emmotoka okitegeera ndi kati ku baana ababaddeyo abo baani bwe yabadde ayogerako omanyi favor Katonda yagigaba osobola okubeera awantu naye nga tolina favor kati omusajja yali yafuna favor ndoza bali babadde bamukwatyeko ekisolo emyaka gye kubanga talina kubeera awo alina kubeera mu kyalo ng'akuumye ennyumba y'ekijja okitegeera emyaka gyegyo oba alina kubeera waka nga abazzukulu kubanga alina mutabani we omukulu namulaba ng'akoze bamuyita ronde transporter yavuga drone we nasemba okumanya ng'avuga drone ey'abamawulire kati omwami wote okubeera nga muli mu struggle yemu ne mutabani wo isoko kuliskinga oba olisikinze ebintu bingi okitegeera nti omwana omuwaddeyo mu struggle wano mu struggle zaffe ze tubeeramu zino kizibu nnyo olyokuwaayo omwana we naye yennyini n'agibeeramu nowaayo omwana ne babeera ba pulezidenti batono nnyo okujjako olyokulaba amala kulaba nga awedde ku mpagala nala n'okubeera ng'apushinga omwana mu ngeri ey'okumusikira ne wano mu struggle gye tubeeramu ey'amaanyi kizibu nnyo okusanga oli munnabyabufuzi ng'afulontinzeeyo omwana we kizibu tebali nayo bino bikoma eri mu nsi zinaggwadda nga America kyovola olwaleero America like Trump is trying so much okulaba nga fronting Baron Trump mutabani we era yakyogedde nti yomu ku bantu abamuwanguza akalulu naddala mu bavubuka yono omuwanvu ate nga ye muto naye omwana muwanvu ate mugezi okufa obufi kati wetudda ku kya Muzeeyi Map Media nti Muzeeyi Map Media ali mu struggle ali n'omwana we Lone Transporter naye ali mu struggle kati tebitera kusangika nti n'abakulembeze abaana baabwe tebabeera mu struggle okitegeera ne bemufiiririra abaana baabwe tebabeera mu struggle bwe zityo so omuntu ayeewaddeyo n'agamba nti nze kambeere mu struggle n'omwana wange omuntu olina okumuwa ekitiibwa okitegeera kati bano abaana baalema okutegeera muzeeyi oyo ne missoni ye baalema okumutegeera kuba kati soka bano abaana bakyali bato kati ababoogereza bangi ebiseera bisingawo okula mu birowoozo n'okwogereza kukendeera kati oyo omusajja ayinza okuba nti abadde abalemesa mu ngeri emu oba endala okitegeera maybe okutuuka awantu okubaako kye beekolera nga abba abavubuka kubanga amazima matuufu gali nti mu NUP olina kufunayo opportunities bangi bafunye olina ofunayo opportunity oba n'ofunayo ekisiraani bintu ebi bw'otafuna mukisa olina okufuna ekipali bintu bibiri genda ng'okimanyi era buli muntu ali mu NUP ayagalayo ebintu ebi bw'otafuna mukisa olina kufunayo kipali era abasinga ebipali tubalabyeko ababifunye nga ye yagenda ng'agenzo yalemererwa n'abeerawo wakati ali mu double standard yazanyira mukisa ate wazanyira ne mu kipali kati alonguddewo ekipali ne kimusinza byonna byagala kati byonna nga byagala tosobola kusinza Katonda ne sitaani oyawulako omulundi gumu kati n'omwami Map Media abadde akuze akuliridde kati nga n'abantu abaagala okubaako okumu nti maapu ngende eno kubanga kati wano we tulaga emyezi 7 egijja mu maaso tugenda kubeera mu mbiranye vaawo mpitewo buli mubaka agenda kuba yeetaaga ow'amawulire okitegeera kati bano abaana basobola okufulira nsinga okitegeera jjukira ababaka ba NUP bangi buli omu yeetaagako omwana agenda okuba ng'akwata content we
kati mu mbeera bwetyo ababaka bagezaako kubanga boogereza tusinza tukufuna abaana bano abakola ne pulezidenti kati aye yempanga n'abalaga nti nze ndi royo siva ku mukulembeze mwe muba mugenda okukola ebyammwe mugende naye nze siva ku mupulezidenti wange kati nekimukubya kyekimukubya kubeera loyo nnyo ku mukulembeze era naye akugamba nti byonna mubikole mujja kungoba naye nze siva mu pulezidenti wange Robert Sentamu Kyagulanyi. Abaana balina baagala okukusa kati baana balina omunyago gwe baagala okukusa kubanga bakyali vibrant bakyali bavubuka basobola okubakozesa bano ababaka abalala bano bajuka bagenda kuba campaign nga bwe nkugambye nti oli ayandyetaaze bajjo naabo bamubeereko nga babeera ku pulezidenti nga babasasula okitegeera kati mu mbeera bwetyo nze bwe nakirabe ne ngamba okay akubwe atya akubwa afulumya abantu bwe batumulina okubafulumya ekitebe abantu abeefula nti bo bali loyo nnyo bagenda kubalemesa owagira ekyokumukuba byonna mbiwagira naye ekyokumukuba nkiwagira abantu abali loyo nnyo bagenda kubalemesa okugaggawala nti nze ku muntu tofiiranga ku muntu wano mu Uganda tolina kufiira ku muntu kubanga naye gwofiirako alina kwafiira ositege kyakugambye mu Uganda tokeeranga ku makya ne weejjayo mu bukabe n'ogamba nti nze ono ye wange kakibeki kagutonye kagwake waaligwa wendigwa tokikolanga olina okubeerawo nga ono wajja na confronting nga mu maaso mugamba yesa jambo sa Mr. President sa omulala wajja nga jambo sa kyovula nze abantu mbagamba nnyo nti n'oba wakanya obukulembeze bwa Mwami Museveni at least salute mugondere kubanga obukulembeze buva wa Katonda divorce buli wonoogenderanga omukulembeze abeera afuga kitegeeza nti okizimbye mu mutima gwo noonaddako ojja kumugondera ne buli wowala n'omukulembeze aliko kitegeeza n'oli addako tojja abantu abasinga ennyo bawala nnyo abakulembeze tebawangaala tebawangaala gondera omukulembeze aliko n'oli anaddako kati onaddako oyinza okuba nga tomwagala naye gonda mugondere kubanga obukulembeze buba bwakaseera teri muntu atukufuga n'atufiirako either yiye ajja okufa atuleke nenga yo Uganda weeri oba ensi yonna ebaawo nsikolimye Jessica lwakuba nti kabagezi mukoba oliawo nti omukulembeze newoba tomwagala ajja tuuka tayimu yakola eki tomujjonkera nnyo bano bakulembeze badepreciatinga ngaolaba omanyi bona olimisa enkumbi etuuka neggwerera kati baggwerera omukulembeze naaba mugezi nnyo mu Africa twalina omukulembeze nga muyita yali Robert Mugabe musajja yali mugezi nnyo yaye jojo byabazungu naye yatuuka tayimu naggwerera okitegeera naggwerera yenna nga ajja okutuwa national address nga tusomera ebintu byabiyiseko emyaka egyo ebiri nga bamuwanirira atambula yeetega so omukulembeze osobola okumujjonkera leero oli wa ddembe naye nze nkugambye nti gondera gavumenti eriko gy'oyagala ekusange ng'oli mulamu ng'okyasobola okunywa akatunda si agenda ojjonkera omusajja ayita wali ku State Square muyimire mu maaso g'emmotoka ze twakoowa kati ekisooka abantu abakulembeze kasabakula bafuna entondo ez'obukadde nga n'okumusongamu obusonzi bwoti yakirabanga insult omuvumye oyagala kumuggyako ate maapu kati maapu obukadde bwe bwaliko obukulu bwe ayagala bamugondere because yali ayagala kuwamba media team ayagala kugiwamba ng'egyali nti ye jjajja waabwe jjajja waazo Taiza bena wanswa kati gatagala kukkiriza bana abaana bano basama bamukulembere nga ne president wabayogera gwa mulifalingako ng'example mubenga mwami mpango oyo tatanga wetuba ne meeting ey'amawulire wetuga nti ya saawe emu yajja 11 ezokumacha ate nga ye musajja yandibadde omukulu yandibadde alindibwa obulindibwa so mpanga ekyokumuvububa nze nakisanyukidde alina okuddamu ku alemesa abantu okufuna ssente NUP teyina ssente tuba zeewa abaana abo just bakola out of passion nti bakiina muli eri bawulira nga bali so proud okulaba nga bakola ne Bobi Wine omukulembeze waabwe kati waliwo obugigi obujja ngenda kekakuuta eyo nesobola okumbeerera mukono nkwati akafuteji kange notekayo nolabisa ku bantu meeting nga we zibadde kati ate ye mpanga ekyo takikkiririzaamu agamufuna abammwe abakulembeze bazimbe president waba yatuzimba mu lwaki temuzimba jukira abakubana abagundi ababaka ba parliament tebamanyi kuzimba tiimu bo tebamanyi
era kivula ekyabwe kiba kivula nyeko Derek badde bamutidde e Lusaka bale nabe nyeko okitegeera because bo balowooza nti obukulembeze like okufuna tiimu olina kugizimbira awo mangu we kuyisaamu ngogi ogisamba fe twalonda akaluka 221 ala nisewanya neyo mulaba yali asinga okubeera n'abaana abali loyo kubanga isooka abana bali baboola nga basambira awo katwe yayina eggaali y'abaana nti nga ne bamuleeta awo oba yalina misango ki makinde ku kooti awo abaana baali bangi ngulaba abaana balina omutima ogwa ddala kati abaana ogenda obeesalako toyagala kugenda we bafiirwa toziika we bakola embaga tojja biki okitegeera so omukulembeze omulungi olina okuzimba ttiimu kyova Kyagulanyi bafutusoja emikolo gyabwe agibeerako kubanga amanyi nti yabaleka bonna sikubanga si gyonna nti agibeerako yamanya nti kati bano bange babaddewo mu bulamu ne mu bulwadde kyova leero ojja kulaba nti ajja kugenda kujaabamu okay ajja kugenda kujaabamu so muzeeyi Map Media nze kyenkugamba ekintu kimu politics kulya wona yagala okujjonkera banno nti gwe okolera oli servant oli awo oli ebe bakola bikyamu nnyo njagala bakube bakufulumya ennyumba bakube nawulira ensonga zabadde musimanya Patricia Sewungu ati kati Patricia activist wa NUP ate bamurespectinga nnyo ku kitebe awo ate ali so supportive mu ngeri ya finance nti eri akasente akandiremereddwa okujja ku kitebe okubawaayo because NUP tekuwa sente ezimba mukulembeze ezimba foot sojo ebiseera ebisinga wobeera ne company divorce n'okozesa abaana nga obawa sente tobabumba bulungi era gundi ezisinga company ezisinga ez'amaanyi zikozesa abaana nga tezibawadde sente lwaki ekuzimbamu omukulembeze okitegeera buli wozimba omuntu nga muli mu nkola ya barter trade nkolera nkusasule nsasula nkukolere tewaawo mukulembeze awo era media like sijja kwogera ku media but company ezinga ez'amaanyi abaana zibawayo sente naye busente bwe tebumala naye ekuwa opportunity nenga kati ffe tukuteredde ekintu weeyiribire weetakulire kati okubeera mu NUP just okusembera obusembezi ku Robert Senda Kyagulanyi Bobi Wine that is a great opportunity ensi yonna ebeekulaba muleme kufokasinga ku buno busente buno nti kubanga eneba n'abakuwa sente tejja kusuka mitwalo 5 ate ga sijja mwezi nnaku lumu kati muleme okutunuulira sente ze babawadde kino nno abantu bajja kunyiigamu kubanga basinga bakolera mmere gwokolera abantu muleme n'oba bakuwadde omulimu mu kampani leka kufaayo nnyo nti munsasula mmeka gwe sooka omanye nti ngenda kuba waaki kyempa kiri wase okusasula ezo zenjagala value for money oli bw'atandika okubalabala mu services zemuwa zijjamu ekyo okitegeera oba gw'oyagala sente nga totuukiriza kati abantu abamu waki NUP ebalemeredde so they need just money baagala bifo tebaagala kuzimbibwa nga abakulembeze okimanyisa okubeera ku NUP awo nga tebakuwadde ku sente naye abantu abajja b'ointeractinga nabo ofuna idea like obwongo bwo bugaziwa bukula kibula tulaba abaana ku NUP bajja kumala bafuuke ababaka bajja kumala bafuuke bakansala bajja kumala bafuuke abantu ab'omugaso nere basawodde madada yesimbye ku walodi kansala bajja kuveeyo wansi bajja kujja bakula ne senga kyali nti jangu Saudi obeere wano ogadinge principal tukuweeyo 2 omwezi senga tali loyo okite senga tali passionate ngawe kyandibadde because yandibadde gamba eyungendayo kufuna kasente so kati map kyoyina okukola kiri ekintu kimu bino ebintu bitunuulire nga tebitandikidde ku ggwe ani alese ekibuuzo kya map bwakuba nnyo oluseke kati ekyokuba oluseke ekyo sikimanyi nze okujjako nga mpulidde defense ye kyayogerera nga ntegedde ani gwe yakuba oluseke kubona wadde baga simambu akuba oluseke smart yakuba ne bamuwa emmotoka ati kati ekyokuba oluseke ekyokumusondera kamera abaana bangi kyabaluma n'emmotoka n'emmotoka ati kati oyo omwana lwaki bamusondera nti bamulaba olw'obukulu bane musonyi okukozesa omwana n'abaana ba boda babeera bakulu kati Map Media lwaki Map Media naye nga mulimu kasoomuka akukwasa mangu ennaku ng'omutunuddeko nti olabirira omusajja ng'ali awantu w'atalina kubeera
n'ogamba omusajja agalanye ensi kati bwajja nakuba amavivi ku ttaka n'agamba mpaka munnange njagala nnyo okukolera pulezidenti ne kamera ensumbuwa omuntu kati nga Patricia Sewungu ajja gamba leesi ya mmeka nti ya miliyoni 3 azikuwa ng'akuwa okitegeera kati bano abaana feva mass media gyayinza okufuna mu bana abantu abagabirizi b'obuyambi loni yani abo abamosi bamanyi baliwa bogaya babira ku media team ya Sama sija ayinza okufuna kubanga Sama bamulabanga omwana omutasobola okwita kulira mpanga ali mu retirement mass media ndi wakusaba omanyira ddala nti kisoose kugaana kamuwe ndi batandika okumusondera kamera balabanga kiri wathe okitegeera ne bamusondera kamera kati omulala wanajja n'akuba oluseke bana tebamanyi kuba luseke kati omwana lwaki bamukuba muvuba bamufulumya ennyumba ndi akuba oluseke olugazi sibya data wa 5 tekako data banaye tuli bulungi kati abasama bebabeera ku live kaka tuli wano mbaka tugenda n'omubaka ne enamba yange 07 olwo luseke lwa kisiru nti data aweddeko mu mpereze oli abakubira ddala olujjamu era ku macho bagambe bane twetaga internet wano fiber ya mmeka kakadde bakuwe bubiri oguliko n'empale empya okitegeera kati abantu bakuja alo amanyi kati abantu balina syndrome ya Segirinya Segirinya bye ebintu by'okuba oluseke yabitandika omugenzi awo mulemirembe yatandikanga banange kakati tuli wano tugende wali tandakukenya kakati abaana awereze ebitabo awereze kati abaana nawe ne bakopinga ekyo eyakivula bano abantu abazze okwesimbawo nga bagala okuyitira mu legacy ya Segirinya tebajja kuyitamu wangi tebajja kuyitamu ayagala okufuna akalulu ng'ayita mu nkola ya Segirinya tojja kufuna mukwano gwange in fact nze njagala abantu bakube na bikondi nti Segirinya adduukirira abantu misinde munawe odduukirire eriya kiri kyali kintu kiki omuntu waafa agenda n'ebibi nawe tandika ekikyo ate ozze ne seg box ogiraga abantu kati ate ozze ne seg box nalwe simanyi oli simanyi oba maga box oba mabaga kati sola kujja please be you chokola nalukola agenda kubakuba agenda bali akakalulu okitegeera because kadi ebanyizo ojwa nalukola si bayinza bagimuwadde dda batya ayi kati divorce bino ebitunze njagala obitegeere bwe tuba tumalako ebisanja nga bino government naddala bino ebibiina government byewa ssente ebasaba accountability era buli kyolaba activity yonna ekolebwa mu kibiina bali ku accountability entambuza ya ssente zatambula zitya kati ojja kulaba emikolo mingi almost every day negitalina kubaawo negirina okukolebwa scientific bajja gikolera ku kitebe kubanga yina accountability yeetaagisa ani abawa ssente government ziyita mu electoral commission bafuna ssente nyingi sente bazifuna ogutali musango kubanga ebibiina tuli mu interparty organization ebibiina bino okubanga biri facilitated by government okitegeera ne government efuna kubanga esente za iPod baba zibaze ekibiina kisinga abaka abangi bajja bagredinga we bati okitegeera mu mbeera bwe kati NP esinga si esinga NRM esinga ngamba mu opposition yes era bajiwa obuwumbi n'obuwumbi buli mwaka babufuna zikola ki zikola okukola emirimu gy'ekibiina kati kabajjokereze ate kati bombozeza zikola ki zikola gwe tulaba embaga toziraba zikola gye emikolo tuziraba empya okitegeera tenti nalabiko tenti awo empya ebyambalo by'abajjaji abagira abalosunsula awo bonna tuli ku accountability ya ssente era ebyo nawe oba okola olina okubiteekamu nti bajjaji abaali basunsula bazze okwesimbawo Kayimpe North kati nalukola yayiseemu dda nalukola bamuwadde dda ate NUP ereme kufuula bantu bawumba tuutu mbu temanyi bwegenda kuwa kaadi okitegeera tetuyinza kuteebereza tetumanyi nti mujje tuveetinge tulabe gasiya buloolo bakimanyi bulungi okuwa kaadi era bali bamumanyi emyaka 2 Mr. Update Rwana bakuwa kaadi Rwana bino si byakulwana si byansikirano musajja akola kakati nno bwe mulaba ayogera nga kinawolovu naye yaliwo ow'ensonga ye mugundiivu aliwo oyo omusajja munnamateeka omutendeke simanyi nti ne bagamba smart food soja bamusiba magala bino nti kati bino mulimu okulya n'okukomba essowaani
abantu balina okubasiba nga babasibira ku lwaba ngambere ya lumbe n'ataaka abakola n'ataaka abalya kati nalukoola nalukoola zze takaaba ngalako wadde okubeera n'ezziga okujja yadde mu struggle okulwala kiringa ono wasa omukazi omusajja omugaga n'awasa kati ekiriwo emmere ya lumbe esukka nawo omukazi omusajja omugaga n'awasa omukazi omunyankole ng'alina buli kimu naye mbatuuka ku lunaku olw'okwegatta amaanyi ne gabula yani kati aliwaawo yajja naggusa ensonga kati nalukola yaggusizza bali balwanye babasibye bakoze batya naye kukomba ku kaadi kati nkugambye eyo kaadi nze nalabirawo nti kisegenye kasi atandika okulwala nemaye kati nalukola sala va mu dipi genda wegatte ku kisinde ate omukulu nga buli wagenda ku mikola ayogerako ku nalukoola nalukoola oyo gwe twayimba naye oyo gwe mulaba ati nalukoola omulaba nalukoola mugezi ye tali ku bino bya foot soldier era nabadde nkwatibwa ennaku nga ndaba abaana bamuleetanga abaleeta Bobi Wine nalukoola yandibadde ajjira namuweri baalo kasoobo kubanga ajja kwonoona kalakita y'abantu gye tubamanyiko nalukoola wonoomukyaza wano okola interview muwe essaawa ezi nga tukwogera kuki anti ekintu kimu waba akyogera kitwala eddakiika 10 noddala okwogera erinnya divorce kakati divorce nze gulaba enda kulembera abantu era agenda alembegerere muli ekisanya kijja kuggwako nga talina kyayogedde mu paliamenti kati ya palamenti ya Uganda si yakwogera omugezi Kato Lubamo yayogera ki awumule mirembe yakulinya ku ntebe waggulu kati tekyali kuba kati Uganda teriyo muntu agenda kuteesa nnyo tugambe bannange wuyo ateesezza eggwanga we libeera wediti nga Uganda yajja onzijukizza mukibi Sadaati naye tagenda eyo kati FDC yamuwadde ebyo byonna byakuyiwa nsaano ku mazzi ate FDC yeswazizza nnyo aganaga okuwa Kalifa aganaga kaadi omanyi nze nabagamba ekintu kimu era abantu bajja tugumiikirizaako n'okutuvuma bakendeeze waliwo abantu abalina obwongo bwaffe waliwo abantu abalina obwongo bwaffe babuterekera nga we bafa bagenda kufa nabo n'obubwo okitegeera FDC obwongo bwa FDC Besigye yali abuyina bwe yagenda nabwo na buli kimu kyonna yagenda ne party ya constitution na buli kimu kati waliwo abantu si mu mutima mubi nene Moses Radio we yafa yagenda n'ekitundu kya wizo kyonna ekikola namulekere ekiwuduudu ekitambula obutambuzi bajja kuyomba muko ogutali musango Moses Sekibogo na Kintijje Moses Radio we yafa yagenda n'obwongo bwa wizo mufunze wizo era kati obwongo wizo bwayinawo azimba buzimbe atondawo butonzi butondo naye obuzaale n'obusomeso awatono oli yagenda nabo bamuziika nabo ngali kumpi nakawo kagenda bukime ate kali bwavunda dda kati FDC okuwa Sadaati Mukiibi Kalifa aganaga kaadi yakoze bubi nnyo Kalifa yennyini tagenda kweronda tagenda kweronda kubanga tamanyi we balonda ayinza okutikinga tiki neyitamu teyesimbako olubagene wali Kato Lubamo ate ebyo byonna byakweyiya bweyiya FDC mu bantu bemuyina Kalifa agenda kola atya naye yennyini akaluwa naba afubye nayeeronda ajja kukatta bwetuma twali tulonda ababaka twali tulonda sipiika ku mulembe gwa Maama Kadaga mu palamenti obuloba bwali aba 10 obwafa bweka bwawera n'abiri kati abajja bamusomanga buli bufu naye nga ate ababaka bwe tulowooza nti betusinze mu palamenti babeera bagezi otusinga ng'ensonga tubasindika batukiikirire kakati Kalifa yennyini Sadaati Mukiibi tagenda kweronda wanaaba afubye ne yeeronda ajja kutikinga kaadi eyitemu paka mu Nalukoola ekwate mu kabokisi ka Nalukoola eyambuke wuyo mu Luwembo luswa oba luswa Buwembo ye Luwemba Muhammad ajja kuba akasse Seeka akajja kuba akasse Kalifa naye akimanyi he's just trying to be recognized talina nnyo lugendo omuntu atabeerangako wadde kansala w'okumuluka oba yaliko kyeyamaani w'enkoko abalunzi b'enkoko nti wamu naye yalunda enkoko oba yalunda embwa najje egundi Kalifa omanyi Kalifa obulamu bwe
bubadde webutyo bwa kugezi kuyita mu kugezesebwa musical yali ewa Emma Mulondo Emma Carlos wa Twinkle Star bichi so taberangako serious at all obulamu bwe bwonna Khalifa yali asulaawo kabo waawo akyaliwo yavaawo yadda nansana ate wagala Mulondo Kawempe so yali kabo waawo yalina issues ze ez'okubba omufaliso ne Land Road yagubba ku Land Road yabisagala kubyogerako jasinze nkyogedde bwogeze abakimanyi bakimanyi way back mu 2016 kabo waawo ku ssomero nesulo ine ebyama so Khalifa taberangako serious obulamu bwe bwonna kati FDC yako nalabye president w'ekibiina bonna banoonya accountability zezo badogamba sente zibaweebwa buli omu anoonya kantu ekigezi sente genda beera mu kalulu ke Kawempe awo teri sente egenda kubeeramu just okuba nti kati yo NRM eteeze omanye ngo wenetegera ku kigundi yonge ye balina ne muyigga kati yo nekumira ku mulyango ngije mogenda giyingiza mu nyumba yo ne kuswamira awo kuki ku mulyango ngawe nabaga nti politics we Uganda wakubaza na kugaggawala kali gana magezi ngena gaggawaluswa Luwemba Muhammad obade ne segirinye banga ddene kati ye time oli munaku nganze ye time oli ku sente naye ogenda kuzirya otya kaka na akabadi kati gwe tomanyi gere jogenda kulya mu sente kankugaggawaze NRM yalese omukyala amuyita Nambi mukyala oyo oba ye muwala wa mwami ye Kigongo muwala wa Kigongo wa NRM Nambi yesimbauko ne kubaka kwa parliament omwaka kisanja kiri ekiwedde nga avuganya ne bashami mu Malende okitegeera naye Nambi ono yaleta guleda mu kibuga yoyo kati Nambi ye ali politically sagala kugamba nti ali failure because omukazi ebiseera bisinga basagala nnyo mu crossfire nga mu mbeera bwetu nayo kisizaawe ne Nambi tajja kuwangula tajja nakubalya wadde mu kifo eky'omukaaga jasi yagadde kwesoka bwesoosi okuba musiraamu taata we wa NRM bebe kati awo siwe tuli kuki kati NRM eri bweti yo yamaze okubala empiki we bakwata kadi ne bagiwa Nalukoola ngayo bagimuwadde kuba yo bagimuwadde bagimuwadde dda just kwati wali bagenda kukola bukozi mikolo era gibagenda okumwegera kubera plastic abana kkiriza ku ate abaana be balonda anti ngamba bade bafugenzo yo najja ku independent anti kakati NRM yo muzanyo gwa buli luddawa eri kati mu Luswa Luwemba nyaba basinga tebamanyi ate naye nyinti takimanyi musajja watu nti NRM mulimu indirect yandifunye sente awo kati onange we mugambira nti munaku talina sente talina na wasula Luwemba talina makanti oyina amakabu gati nga Stream Live Avenue wetuli nti mwana akyali muto tabira nko wadde kansala wokusaza okitegeera akyali muto mu byobufuzi kati NRM egenda mukozesa bagenda kumu makadi already meeting yasaliddwawo tebagenda kujiwona omwana kati omwana agenda kujjanga independent alaidingire ku maanyi era tiba mwana gwenze nkugamba totiisibwa kuba yo kadi togenda kugifuna bagikuma wewati langirirawo nti ndi independent akabonero fenna kadi si yeronda bantu be Kawempe North be balonda nabiwulidde ebyo kakati bamwami Mpuuga n'abalala bagenda kulalinga behind ate kati baba kikoze bwati Mpuuga teyandigenze mu campaigning ali kakati watu tuno politics tunoonya maanyi onasobola okulaba Sewanya nanga amuliko ne ngamba politics kati tunoonya ki tunoonya kantu oyo omwana bagenda kumuteeka mu sente okwagala okukuba NUP Kawempe kubanga kana akalumu 7 akaagala nnyo in fact yabadde ayagala ne senga simateeka yabadde taagala by election yebeewo balondere ddala 2026 bado ojja kwatwa kalonda tandike campaign za nenge jiyagambe kale kabawe manyi Museveni ya respectinga nnyo amateeka era buli kyakola asooka kumanya amateeka atasoka kuyita atone jeno kiriwa kiwanuka kakati wana amateeka gankwata gatya oyo naye banka yagande omulinde mukko so asoka kumuga kati wano kindya tekindya tekikulya yagaye muninde mukko ndi busy wakino okubeera omuntu asomye talina kubeera mu mbeera yakupako takolera kuntoliza takolera kuntoliza abafutu soja nti koti supreme court esazeewo yagamba sinnabiraba mbadde busy mbadde kwawe njasoka bitunula mumbe mwenna kwa 3 bitunulemu ndabe babe balulinze bituufu akolera ku pesi ye
kati oyo omwana NRM egenda mujja muvujirira omusimbi ajenga independent ate wajja independent agenda kuwangula okakasa kana kalo mucha kala bange byokusaga bino NUP byali mu musimanyi kati bajje tukole public debate ebyo bya chifu ugenda kuva wano obuzogero ova buli wano okukwata kadi ne bajiwa na Lukoola yadde yali capable okola buli kimu kasaba najiwa na Lukoola abantu bagenda nyigaawo banyize dda na Lukoola bamuwadde dda kadi mulakuba divorce mwagala bintu togole ku bintu olukubanga nti oba muri ba NUP bani beni nenze nkugamba na Lukoola bamuwadde dda kadi ate yaguze engule meka sente sijja kuzogera yagiguze engule kwa na Lukoola talina favor mu bantu naba screenshot ngeraga nti ayo byali fake bali bya bulimba kubanga tesobola kufulumya embozi yetubadde tunyumya babiri ngeri confidential sobola kufulumya kikyo naye nafulumya ekyange akibera kikyamu era omuntu yakola ako teyabala alina okufulumya copy emu alisi conversation ya Nyanzi ngayogera ne Nalukoola batofulumya Nyanzi alina ofulumya ne Nalukoola baweekubye kibabitegeera kati wetudda ku kya Nalukoola bamuwadde dda kadi ne Nalukoola naye bambi mu TTZ manyi mu kalulu ka 2021 NUP waliwo abantu bangi beyawa kadi ne batayitamu nze na muganda wange Buyondo Sula bwa events bamulonda Mityana South eri lumu ne badalese enongosereza aliwa lumu Mityana South Buyondo Sula gye yali agenze ono wafu wa radio wafu ono wa radio nete bamu atenge yali ku NUP card so takitegeeza nti buli gwe bagenda okuwa kadi ya NUP ogenda kuwangula ne mu central ono waliwo gwe bali bataddewo okitegeera Muhammad Nsereko nakola atyo akoko bambi akalulako kalimu okulya n'okukomba essowaani naye nga yawangula ffe tumumanyi ani yawangula kakati divorce kankugambeko ekintu kimu Nalukoola kadi yagiguze sente esente omanyi sente badde tambulaawo mu nkukutwawo omanyi sente badde tambula kati era nze banaye simanyi nakumanya mukama bigambo si bigambo esente yatokomos because okugula abantu balina okukitegeera nti okugula tekitegeeza sente okugula kusobola okubeera okweyama nti nkuguze naye nga nkuguze ku bigambo wokera kumanya nogamba ono yanguzizza ente n'oba ogenda mu kooti baga yakuguzizza sente mmeka woba totaddeyo omuwendo gwa sente kitegeeza tebakuguzizza sente ze ziragwa okugula exchange of goods and services kakati Nalukoola kadi bagimuwadde yagiguze oba yagiguze sente oba yagiguze ku maanyi ge oba yagiguze ku academic documents ze credentials ze oba yagiguze kubanga yaliwo yagiguze tewali kye mugamba ati wali kibamugamba naye nga amaanyi g'abantu eri kugulawo tegaliyo talina abantu Nalukoola ninga yajja nabangi abo babwerawo bafuti soja bakakoola bawe 13 genda wali ku tote bwayise sina ba constituency banywa amafuta tebalonda balondera yiri eri Busukuma abo si balonzi era toberanga n'abantu gumanye ekyali egundi eri nga tutwala ono omwana omuzungu ekyali bayitayo Soloti Sultan gomanye campaign ezaali eyo twafunayo obululu NUP mwafuna obululu ono mwala omweru Sultan simaye Sultan bichi yafuna obululu meka tebwaweza na 10 nengo otulula kuno paka Masaka engudo zona zijudde rwedi so bana abantu abajja bakugoberako abo jasi nze mbayita balusikino tebalina kiddako jasi babawayo amafuta ga 3 nywa 3 ekabe ababoda bakyasinza obusiru mu Uganda wa ngeno Luwemba atuula bo bakugoberera bo bagoberera bandi wagoni ojiwo muliro jiwadde omuliro owa boda asobola okugoberera kuvana paka Masaka navuga amafuta ge gabwerere nenga kugoberera okubanga waliwo abalala bakugoberera nenga otuka n'obuuza mu bamusangane mu kuba abalala nga bajena mulagawa tugenda Masaka bali gye balaga nange gyendaga nga talina direction yonna kale era bamwe abantu abagirako abantu abangi mu campaign nemwe mala ne mutawangula mulina okukitegeera nti ababeera babagoberedde jasi banoonya kyakulya si balonzi kati ye Nalukoola wano mu NUP kadi bagimuwadde naye Kawempe North taliyo Kawempe North wali abantu aba waliyo Magala ne Luwemba era NUP senga muli bagezi mukama abakeko mufune omutima ogw'okutegeera Nalukoola temwandi muguzizza kadi oba temwandi muwadde kadi
ne mulinda ye setting bulungi 226 soko tekewoko balagende ne bafuti soja basoboka kandi zagula ati nkugambye okugula gwinzo okuba si kwa senti okugula kutambulyamu ebintu bina osobola okugula ekintu nenga onsinzizze ebiwandiiko credentials noka sajja kinguze kinsinze osobola okungula ng'onsinzizza amaanyi ekigambo kuba amazima matuufu gali nti Nalukula talina kubeera na mu public debate n'abo bafuti soja bawumalu baluwemba wajja bakuba they know nothing basenya 6 vaxity oli munnamateeka awedde ajja kuba kubanga bayita mu mateeka officer ina bwaguga ku masengere okitegeera oli bayina zero farm bayibozezza emisango kati myaka 2 bebatula misango egy'amaanyi mu Uganda omutuuze ne Luwemba abadde adduka ne Segirinya nga bakutte ekikopo kya Naisi bagenda kwogera ki kati bali bandinza kale bunwe kabeerawo bwezi ne kasalawo busazi NUP manyi yagala nnyo okukola ebintu bino ebyokugitegeera mu bubo kati ekibiina ekitegeerera abantu era bali civil basomye obadde olega kana akalugi n'emyezi 8 oba kale mwaka gumu n'emyezi egi no sadaka bafuti soja okwongera okufuna obuwagizi noba waamu nga Segirinya wamu kuba Segirinya yali teyasoma nnyo awumule mirembe bajasi bamuwanga futi soja ali ku ground kati na wana abaana badde bawanga ba futi soja akalu akali serious obadde okalinda 226 nga Kawempe talina kye kubanja kuba kati amazima matuufu ne bana alonda Nalukoola Kawempe genda kubesigala ebanja accountability genda kujiza ku NUP kubanga omuntu gwe babasindikidde si waabwe kiringa balonda kazi we Bashiri n'asenguka nayo natandika sula buziga kiringa baba omuntu atali waabwe abantu abali balina okulonda 226 Kawempe South bageze constituency tuzitunulira 2 abantu bonna bebamu basiramu bannaffe abaluganda salamu aleikum okitegeera Kawempe ogitunulira ku basiramu bannaffe abaluganda abaana b'ekigoloba matali group kati olina gitunulira bwotyo wosukaawo akaluka genze kasosukaawo Kawempe si ya diplomacy ndi atutwaliyo Nalukoola yasoma nnyo abadde awoza emisango that is rubbish abo batwale wase mu Junganda yeri abasome najera kira yeri abantu abalizoninga we bati abategeera eno bafuti soja abantu balina okutegeera ebintu bino divorce Kawempe wa bafuti soja futu bigere amalo mwezi munamanga ali ku chapati na bijanjalo bili supu bebo empale bambala mistawu chimbi bibiri ngenda kusala zinenteme bwezi enteme mistawu we bati bano kati baseka abo we bati kati omuntu inabo sindike Kawempe kumumwaga kuino kubaka ebigambo bina ngayogera salamu alaykum alhamdulillah mashallah bismillah allahumma amina Kawempe ojimaze okitegeera kubanga Kawempe oyita Muzaffaru Amimu Sula Yibula like temuli muba Mukasa Joseph batono matovu Tom abo batono Matiti Garcia batono kati wabo tunulira ebintu bino bakubine bya diplomacy esobola okujja 226 kubanga obudde webuli ne kati kana Kasanja obadde olina okurespectinga legacy ya Segirinya nga futi soja munnammwe wa futi soja muwo omwana agenda ali emyezi 9 nomanye nti kati 226 tomuzaayo yomanye nti ensobi zikolebwa mu politics any mistake in politics is a design tambula genda bugenzi maaso ata tunula mabega kati mukadde kana kokweteekateeka nze mbalaba abambadde ebijara bibu simanyi national bali abakolakola ebintu bikasasiro nga tagenda natugasa abantu be Kawempe bali mu accountability kunoonya sente tuzisasanyiza tutya kubanga bali ku time bomb batudde ku time bomb okitegeera bagenda kubasaba accountability kati bakola buli kimu kyebula ojja kusangayo omukolo ku macha mutuntu bayinza okugamba nti mukufa kwa Segirinya bayonoona akawumbi awo mukufa nenga n'abantu tebanywa buugi ekiro awato bivo bitute kugunga nze naliyo nasulayo nesogera kalebule nebo wasule ne ate kintu wanywa nze saliyo wali akatogo saliyo gambye ate nandi bidde kati nze bino byenjogera nze njogera kubanga omutwe gwange gwetegeerera nze tonisanga tonsanga ono ngamba wali wasuza otya nendoza ndi badde olonda manvuli nze nve wakanga manyi omukulembeze wange owokulonda
Sikunsanga n'okuba kyekiri ekawempe awo. Kati kyekiri ekawempe. Kadi mujajjiwa omwammwe. Bagimuwadde dda. Naye nego bagiwadde. Talina kyagenda kukola. Tegeeza nti kati Magala wankizo nnyo ku Luyiiko. Wankizo nnyo ne Luwemba era abantu abandibadde mu public debate. Mwandibadde Magala. Kubanga Magala alina abadde HM, abadde bano bana ba afizu, bamanyi abasomesa abaana mu ddaawa biki. Okitegeera. Kati eriye oyo abeera favorite. Bamusibye, bamusazeeko enviiri. Luwemba obadde omulaba, yatwalayo poti za Segirinya mu ddwaliro. Okitegeera. Kati Nalukulu liita waaki okumuteeka mu kintu kyatajjaamu. Lwaki oyagala okuteeka Kawempe nti yo Kawempe eri ku nnoobu nnyo. Kawempe ya diplomacy. Kati ye ensobi esooka gye baakoze. Bandibadde bawa abaana bano ba Foot Soldier ne beegazaanya. Bane Foot Soldier awulira eddembe nga naye bamuwaddemu mu kantu afuga. Ekibonye abaana abaana kibavumisa Museveni. Baagala kufugamu. Era basinga balina essuubi nti omukulembeze waabwe ayitamu bajja kufuna ebifo. Era buli Foot Soldier nyumbiya ni badde bamutidde wano. Essuubi lyabwe ery'okufuna ebifo nga Kyagulanyi ayingidde mu buyinza lirabikire Kawempe. Not that tekimala ekyo. But okubakkiririzaamu kikulu. Divochi buli obeeraawo ng'okola mukama biche kyade kimusa. Anti ayina naye gyagenda okwesimbawo eyo. Nakawa eyo. Kati buli Foot Soldier yeerabanga omukulembeze mukadde kano. Ogutali musango. Buli muntu nze njagala afuge. Naye Nalukoola omutadde mu kintu bambi. Kyatasaana kubeeramu. Kati oleete Luswa Luwemba. Senior 4 drop out. Oleete Magala. Luwemba yagamba yasoma. Okusoma n'owo omugijja aba asomye. Ate empapula yazirese nga zituukiridde. Ate senior 6 government egamba kasi wamala senior 6 Lutaya alina diguli. Lutaya. Wa senior 6. Naye tumutwala ng'omuyivu. Awedde emirimu. Bayivu betulina. Kati okitegeera mukwano gwange. Sagala kugamba nti oba like kwagala kussa wansi onalibo w'abantu ow'Ekakuuto. Just nkire singa example. Nti yajja mubaka w'abantu ow'Ekakuuto naye wa senior 6. Ate yagiyita bulungi. Kakati ne Luwemba wa senior 6. Magala wa senior 6. So koleke ba Foot Soldier beegazaanye omululu gwaki. Leka ba Foot Soldier beegazaanye nabo bawulire nti okay Segirinya waffe legasi etambula baweeyo emyezi 12 kubanga kana kasanji kinesanje kisigaddeyo kiri wakati w'emyezi 12 oba 13 mwaka gumu n'omwezi ogu gumu mugobe mukamba okoze bubi dakubwa kansala tajja kugaana kubanga awuliddeko nego omwana omututte tomuzimbye omwana yezimbye yekka gamazima gali nti NUP tezinte Segirinya ye yazimba Luwemba Luswa era oyo omwana we bakumma kadi todda kukubira Bobi Wine simu nti bannange kubanga bajja ku compromising awo tokolima genda bugenze eri sente funa jangu genda bugenze mu bampuga balina sente akabonero mugenzi gwe genda kali teka woka bonero Segirinya kali bwe tuli ba Foot Soldier abantu kati bagala bintu bibazamu manyi bako ebintu ebiri serious kati Nalukoola bali serious too serious nokusinga Soldier kyayagala kuba kati Luwemba ajja kwogera luzungu mateeka bali abaana beeri bamanyikimu Segibox nokulabira abakyala ba Segirinya 10 Luwemba gundi anabalabirira Nalukoola. So we need to respect their legacy. Kuba nange nina abange nange ndi muzadde kakati banna NUP ekyo yakoze kikyamu manyi efe abantu tubagamba era ebivumo jja kubirabaawo abingi bagenda kutuvuma ebivumo bingi bagenda kuvuma naye abantu balina okuddamu ku magezi amazaali common sense tabeera common ku buli muntu okuba nti era ekyo ekintu twagala kutuula ag'akakiiko oli omukyala watera common sense is not a common lwaki okiyita common sense ngolowooza buli muntu sense mwali common sense tali common. Some of us we are empty tins. Of course. Just and we are okay with it. Nemitwe gyaffe emikalu. Kale omuntu wakusanga omutwe gwo mukalu ata gujja bagira. Kubanga agupokeramu kasasiro yenna atasana kubanga already afuba kugujjuza. Koleda agusanze mukalu. So, mukadde kano Bobi Wine ne banno. Simanya abasunsula n'abalabye mu gganduula. Bino byonna mukola bya bwereere. Kawempe teyeetaaga ekyo.
Kampi ibadde yeetaaga bano abaana ba foot soldier mubakkiririzemu bawe omukisa. Kubaga mazima kadi temugenda jjiba. Mugenda mubazunzizza. Mubogenda kubogeza oluzungu olw'ebitege ku lwokusatu sina ncha debate. Mugenda kubogeza oluzungu olw'ebitege. Tebamanyi luzungu. Bamanyi zikurani. Tola salamu. Abantu bekampe basalamu. Woza abantu abalonda Ssegirinya okufuna emitwalo emingi bwegito okubisaamu banne kumpi emirundi 8 bamulonda okubanga yali asomye nnyo. Bagala service delivery. Kino abantu kyekibalemu okukola. Lisi wo omwana ono abadde atambula ne Ssegirinya. Ati si wawuma lugwe basibako foot soldier. Nalukola twali tumulabiddewo kowwa mu bintu bya struggle. Abera ne mawo. Babaddenga mu DP abakabali mu kakundi kaabwe kali aka DP. Nze nchikiriza anyway nja kubaawo mpiseewo nnyo kubanga nyinza okukubiramu abange. Naye ekibiina nze nzikiriza ekibiina ekizimba abakulembeze baakyo nga kirina omukisa. Ababoto toyagala bakuba. No, just kati when ntambuliraawo kitegeeza ne bamama Nambooze nja kuba nkuberegase yaabwe. Mbadde ngenda kugamba ekibiina ekireeta abantu abavudde mu bibiina ebirala oba olayidingidde ku maanyi g'abali tebaba babo era ne bakwefuulira totwasamira. Nti gwono yasama. Era wakera kumaja nakuvuma sigo wa muzimba. But you have opportunity okuzimba ababo. Zimba bana abaana baluwemba. Tebalabikirangako wantu wala wonna. Bamagala. Tebalangako mu kibiina kya byabufuzi kyonna. Lwaki ofane bannalukoola ba political failure? Oloko balina amagezi, balina amateeka, basomye. Okitegeera? Baloya. Okuba baloya. Uganda kati tetugifuga. Ne Museveni yagambye after all Uganda tefugibwa baloya. Kati lwaki oyagala nnyo tukulembeza nti lawyer wa mugaso nnyo okusinga omwana. Balina okulonda nnyo baloya nga Shamim Malende babawoleza emisango gy'aba foot soldier nga bali mu kkomera. So okubeera mu politics olina tugamba nti kati anyway ekyo nakyo saagala kukiggusa. But abantu tubagamba ekintu kimu. Mukwano gwange Luswa Luwemba. Nze nkurespectinga nnyo kubanga obadde otulazeeko nti wabeererawo Ssegirinya ne famire ye weetaasobola. Wayagala omugenzi mu bulamu ne mu bufu. Singa abadde mukazi etwandibadde tukuyita omukazi owaddala. Njasabiggu nampawengwa. Naye walabirira muganda wo Ssegirinya. Mukadde kano tebagenda kuwa kaadi naye tokaaba. Agume. Guma jangu nga independent. Nkimanyi bajja kuza balina akasenge kaabwe eyo wansi gye bakutwala mu counseling nga bakugamba ebintu bino. Tojjanga independent ogenda kubonya wudde. Gwe bagambe nti sigenda kikola ne bakuyita tojja. Banange mulaga amaanyi ge muyina. We bakuma kaadi Luwemba. Jangu nga independent. Omuntu wekampi tagenda kulya kaadi. Atakulekera nawe tomulekera. Enziku ekola etya? Enziku Nabiryo yakayimba Mati. Nedda guluma yaguze enziku tali makundi. Erumba kinsigo? Eruma we aha. Kakati. Bagaya nti ate kati gwenziku mbombo erume wano. Divorce abantu tubagamba gwe mwana gwe Luwemba oli mwana muto. You still have a future. Oli munaku nganzo oli mwana muto naweza na miaka 3. Bana abasajja baba bakuvubuye we batunga tebakuwadde kaadi. Jangu nga independent. Government ya Museveni egenda kuwa support. Gwe ngani? Nze ng'omutunuzi w'ensonga ino. Eyinza obutakuwa support nga candidate waabwe. Bagenda kukusupport. Okitegeera. Ate abantu bali mu kulwanyisa government erikate oje yabagira. Bagirwanyisa ng'ebagirwanyisa ddi. Kale. Tukale tugambe nti Museveni avudde mu ntebe. Bana aveka vule bagende mu State House batufuge. Tebajja buli omu ayagala kulabira ku Museveni. Buli omu alayidingira ku Museveni. Gwe you don't know manyi sanyo abantu ne bawulya nga Museveni akyali mu buyinza. Gwe. Eyo manyi okubya ensiri. Nze omutwe gwange tegupampingira wano. Nze nkubulya divorce bino temwagala kubiwulira. Abantu bano we mulowooza mbu osimanyi babiki. Sijja kuzikiza. Abantu bagala Museveni abeeko kubanga bamufunirako. Gomanya abantu abagagawalidde ku Museveni. Bamuzimbyemu amayumba. Nze wamaliriza ye bamuzimbyemu amayumba. Abaana be basomera Bungereza. Ino TV yanga tojja kumanyi. Bamuzimbyeko ebitebe. Okitegeera. Bavuga amamotoka balina zipatrons bakulembere mabega ne maaso just because of Museveni. Muga bagala Museveni aveeko. Gwe
Mula kuba temwagala bino bintu bulira. Zakobulira. Baagala Museveni abeeko. Ate ne wabavuddeko. Baagala omusika. Abere nga ali at least next to Museveni. Basigala okubanga bakyalya. Nolukwa bino Food Soldier tayagala kubiwulya. Awulya ddala nga kiveeko. Muze no kapiteni yanga tobuleka mono ya. Bajja kugamba kiveeko kyalo yaffe kigende. Kyatu bajja kumvuma. Ninga nze mbagamba ekituufu. Ngoyogera ki ekituufu? Museveni wali era n'abo bamuvuganya tebaagala aveeko kubanga bamuliirako. Wali tayagala sente ze ziva mu iPod kugenda mu NUP. Ekitebe bandikiguze ddi? Emmotoka bandiziguze ddi? Walabako ku nnyumba ya Nyanzi nga tannaba akaluka 226 tekannaba kugwa 221 nga tannaba kugwa. Tumalirize kati walabe ku nnyumba ye weefaanana eri mu buwumbi 4 yayagala Museveni aveeko. Woza Nyanzi yagala Museveni aveeko oba Ssenyonyi oba Bobi Wine. Subhanallah. Baagala abeereko kubanga bamufunirako. Ababaka batravelinga trip ku trip. Just because of Museveni. Batravelinga bikwatirako wa. Anti balibgamba nti be bakulembedde enkyukakyuka. Nenga si nkyukakyuka. Bali mu kudda mabega. Kati ani ayizo choose date enkyukakyuka. Omukulembeze Mukama Katonda yamuteekawo. Ngaliwa. Era ajja kujja mu time entuufu. Kati tulina mukulembeze. Bano betulina just tulina ba Food Soldier. Bali banoonyi ba sente. Matiti. Kyavola abagagga bavundu. Balina sente empya n'enkadde. Olire ekambi y'omusajja ono. Nze njogera mazima tufunga omusazi agule sowaani. Agenda liirako ki? Nti ngenda kulirako muntu. Ngenda kulirako bantu bange. Abantu bakoye ebintu by'okubawuddisa. Wano twali mu kalulu Bobi Wine tugamba nti tugenda kuba Museveni jeeke. Mpa ekifaananyi kimu ng'amusemberedde mita 3. Okwagala okwefaananyiriza agenda okumukuba jeeke. Tekibangawo. Ina video zongo wana okuba ngenda jik. Nali sinaba kubeeramu magezi. Ngenda jitema baka tubaka. Nze nkugambye nze ebintu binayogera. A few moments later. Nange nali ndowooza nti bano abantu balina ekiddako. Mukati wa mala kutula n'obwongo bwange ne ngamba oh my god. Era ne neetonda ne ngamba nali musiru. Ebigezo. Museveni akyaliko ebbanga lyonna. Nze nkube divorce shot yanga kwogera mazima. Nonabo sigadde mukyala nga yakuwagira yekkobo omwana wo. Beera atiti. Ayimiranga ku mazima. Obimiranga ku mazima. Bwomu. Bwesiga mikwano gyombera kusaasidde. Nze wembera naye ntudde n'omuntu n'agamba Museveni tugenda kumuggyako nsoka ne mutula ngamba labono. Toyina yewale kwadde ka military tactic. Ngoyala kuggyako Museveni munnamagye. Really? Ogenda musulanga kibbo omuteekewa. Nze wamamaze. Mbere bulungi. Tusinzidde ku Stream Live Avenue Makiriri 120% production etusinzidde. Era ebigambo by'owulidde bya muntu Ssekinoomu si bya mukutu guno era si byange ng'omuweereza ku mukutu guno. Era mbaagaliza olunaku olulungi by'owulidde nga bikunyiza toyita mu kamera. Tetunayo president yera afuze ku Uganda nga mulamu amala kufa. Okitegedde? Naalikuwa n'ajja soka kufa. Era babaga ati yaveeko bakirabanga bagenda okumuggyako leero. Mukama alina kubeera kuteekawo mbeera n'ava ne mu bulamu bw'ensi eno. Tulyoka tulowooza kulonda omulala. Tetulinawo mulamu. Totyanga Food Soldier si bakuliisa. Totyanga divorce oyimiranga ku mazima. Tugenda mu kulonda ye time oyogera amazima.